Nga wasigadde nnaku 15 zokka empaka ez'omulundi ogw'asatu mu ogumu ez'abazimbi b'emifumbi ziyite Mr. Kampala Bodybuilding Championship ziyinde nga zino zakuwerawo ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'okutaano wali ku Quibs Gym esangibwa ekikaaya. Abazimbi b'emifumbi ab'enjawulo bakyagenda mu maaso n'okupika ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri mu gimu zaabwe ez'enjawulo okwetooloola eggwanga lyonna. Onako ralero, chali deko Sunday Steven, ngona manyidwa nyongo mtendesi, waliku Fitness Junction Gym, esangi waku Forest Mole Rugogo. Nga kumulundi guno, atubuli de nga wagenda okweta mumpaka zino, nga wakufuga njisa mutendera, ogwa men's physique. Ezine pakezo mulundi guno, saze onze tabemu, kwa ambade sizibe rangamu, nga nimwe tekefu, njagala oku inspiring abavuka abato, abali abakola gym, na abandi agado kujoininga, muzino mpaka tusobola mubiri nguina kusinzira ku category genimu ya physique mubiri kwa physique nguina era ndi mwetegefu kuwangula guno gwe mulundi gwe ogusokede dala okweta mu mpaka eza Mr. Kampala obeza bodybuilding zo noktwaliza wamu wabula tubulide nti banji abamusikiriza okulaba nga yeta mu mpaka zino gamba nga aine ngule ya Mr. Kampala Godfrey Rubega Lameka Muwanga ngono naye yajiwangulako wamu n'abalala wabula agamba nti si wakubatya naye wakubavuganya wade bakulu guno omuzannyo ne sitide nzenga mbalaba so yesawa yesawa ni presenting abavuka abato abali abachatide joining amuzine mpaka basubiza tugenda wangula guno mulundi gwafe gwabavubuka omuzannyo gw'okuzimbya mifumbi guite bodybuilding gwe gumu kwejo ejasingo kosebwe nnyo ekirwadde kya COVID-19 nanti gym ezenjawulo zaggalwa nga tulide ku mbeera gye baze bayitamu okuva omukulembeze w'eggwanga lwe yasalawo gym zigulwe empaka z'omulundi gwe era COVID yatuyingiriramu zaali zinobeerawo omwaka oguwedde mu kyendya tekibadde kirungi naye tubadde tugezaako nga gym staff bade bagezako tuyamba nibatwayo kasente akokulya era ne training made si giving up savi giving up nakolanga home training. Godfrey Rubega ya inengule ya Mr. Kampala je yawangula mu 2019 wabula nga kumulundi guno yalangirira dda nga bwagenda okoma o okujeddiza njagala nve ku kino nga manchi defense mirundi njagala ej guno guli gwe nakiwangula ne guno gwe gusembayo njagala ndeke nga bonna bakoze webati nga bagamba Rubega kyekyo olungende ku Mr. Uganda kyekinkomezaawo ekyo kubanga boogera nnyo ate basobola njagala balaga levo zaabwe ndenga ngwanga siwangula because of my diet n'abakazi bali bansumbuwa nnyo okitegedde kintu ekyo omanyika ti obeera ne 10 packs e Kampala on Basley Queen bakufukira tabu. Ochitegede, so nolwechu nesaze kwa bachala abo naba Slay Queen zibo na naba gobye nengamba kan concentrate nge mubiuma mu gyms and good diet. Era this time around nga nakuza mwezi nga lumu omwezo kujia. Basebo neba nyabo, engule ya Mr. Kampala ngenda kujutika mumutwe. Era ba judges imbategeza this time webatapa ngule ya Mr. Kampala ngenda kuba kuba dumbbells. Abalala batunulidwe nnyo ku ngule eno ya Mr. Kampala yo mwaka 2022 mugomu kuliko Daniel Mwesigwa ngona yalangirira dda Yasin Mugerwa Yakub bin Hassan Shafik Mutumba nga kumulundi guno ne Sunday Stevens avudeyo na kakasanga wagenda okuvuganya nze Abel Chitako wensonga.